This is Inside Out. Alright, on the Inside Out, ngabuli joke mkutu gwaffe gwa SML News Yugi muliyo muteje musizo okulaba nate mbaniriza zesa Simon Muyanga Rutaya ne mukwano gwammwe General Moses Bigirwa member wa People Power Command owokutaano ate era president w'ekibiina kya Eastern Revolutionary Platform era munnabyafuzi ndowooza ow'erinnya Bigirwa I think qualifies. He's been here for quite a while, but he also qualifies to be a social and political analyst for reasons I think over time Bigirwa has been here. Omanye kikuhisa analyst kwe kubanga aliwo ebintu byoyogeddeko n'obipredictinga omuntu enkeera n'abira banaga nti ekyo Bigirwa yakyogerako. So Bigirwa is one of those political analysts. And now, with the death of Joseph Tamale Mirundi as a leading socio-political analyst, Bigirwa becomes one of those to occupy that space. I don't know how, but he's one of those few to occupy that space. I don't know how you're going to do it. No. You, unlike Tamale, you want politics. Yes. You want to join active politics. Yes. Birunda had given up on elective politics. Like Sagara. Although no mu kusemba ati yada atandise okubiddamu njala kwesimba kubwe mupi ngenda genda mu parliament yeyo, but yadalia given up. You were actively there. Yeah, ekisooka kitalo nnyo ekyomusajja oyo. Sikusaasirangako gwe nga gwe wafiira musajjawo Abansaasira bankooya mulina ekintu kye mwazimba naye abantu bagamba wakaaba bubi. ate n'abagamba kize mbadde simanyi wakaaba bubi buno abantu batula ne bateesa abantu munnaye kati kankubuulire principles ziri bbiri mu kufiirwa. Omusajja bw'ofiirwanga sebo kyonna kiyigira mu kyalo n'okaaba kati nga we wakaaba kisooka abantu bakugjamu obwesige ate abantu bamalamu amaanyi bakugjamu obwesige batya nti a man you are supposed to stand as a man because osigala gwe wa direction y'olumbe, and I did that. Kati ate omukyala bw'afiirwa n'atakaaba era naye amalamu abantu amaanyi era naye bamugjamu obwesige. How? Omukyala ye yazebba yekoza ati omukyala yakalondo tavudde muwadde akaziga n'aka ate omusajja bw'akaaba omusajja talina magezi ono yaleka naawe kati ffe abasajja tulina obuzibu. So is okukaaba an action that is directed. An action means sit down, stand up, tambula sirika. No. Or it's an emotional breakdown. Yes. That comes and Yes. has no control. It's a net that you cannot No, control. but that kind of, it's a sign of weakness. Okukaaba. According to the interpretation of our ancestors. It's a sign of weakness. Omusajja olina okusigala ng'oyimiridde. Era sebo nkugamba bwana Simon kitalo ine ekya mirundi. But in the case of anything, God forbid, ekizibu ekifaanagana bwe kityo ne kiddamu okuhappeninga. Sebo toddangamu okukaaba nga wakaaba. No munnaye because engeri gye saakitegeka sinza nga kisobola kiddamu. Tulina emitima gya njawulo. Nze kati for example ne bw'oba gwe Bigirwa kati gwembeera naye wano nga gwe bye tuyiseemu mbimanyi kati abatulaba tebamanyi gye tuyise oba okitegedde balaba Muyanga ne Bigirwa akyaziza Bigirwa ku TV. It's a normal show bwe bakirabe naye nze olwaliro nkulaba from the distance we have moved together in UYD, together in DP, Yes. together in the social bimeza, Yes. barometrics to together mu hustle zaffe z'ekibuga. Yes. Now I do not see you as Bigirwa nti ndi ku mulimu gwa kukyaza Bigirwa. I see you as a brother Kati population eba and a tekimanyi. long time friend. And kati kyenaneza nti population eba tekimanyi yensonga lwaki yandirese akaaba bibye. Kuba buli muntu akaaba okusinza ku kyakola ki naye manyi population gye tuwangaliramu ennaku zino. Absolutely no. I don't deal with kakati nno nabalabye nze nadde simenti sonka tobanyiigira
asala statement ku statement yakabye n'ayogera kino yazigamba statement kusinga tubanaye bana abasirumu ojiwulidde kakati tobanyiigira that is the trend isobola omwesi banyiigira je kyamazeemu amaanyi nga tetunnatandika mutabani wa Mirundi Junior yabadde wano himself Junior mutabani wa Mirundi ng'ayogerera ddala ate bali bye boogera nga naye abuuza lwaki nkaabira kitaawe yali yanzaala oba nali mwenyini wanawulidde bwenti I said am I listening to naye omusajja nga tulekera ekizibu ky'omuntu kakati yeyo society yenyini kakati nno abantu baali bagamba mbu tamanyi Mirundi yatuzaalirayo omwana nga babalanze nga babalwe gwe wabadde naye nembagamba yagenda bawakanya ye mufu omwana yabadde wa nangamba Muyanga olina talenti yokaaba Muyanga nkujja kuwa awadi Muyanga abakubuking okaba nga mutunulidde bwenti nga mukamera yonno mukamera yange ngaze mutuzize leka nti yange abadde akugeye naye nga tuliwo naye wa that is the trend ye society gye tulimu era nze bali waliwo ka interview kenali nina bali nemba wakanya nti oyo tasobola kuzanya namba ya Mirundi kisooka tasoma tayinza kubeera wide nga taatayo waabadde kakati asobola bino ebyabayimbi abakazi abakadde oli yakwanya egundi oli bamukyaye ebyo ajja kubyogera ate taatawe si byabaddemu number 2 gwe ng'omuyivu okimanyi nti knowledge is a process Mirundi abadde kyali olw'ensonga 1 let's look at social orientation yazaalibwa mu family njavu yavamira mu family yazalibwa mu family eri traditional wanyumya ku kitaawe emboozi kitaawe kaali kasajja buno obusajja bw'ekyalo obwokumwengo obumanyi oluganda ate bugezi ekyokubiri najja asomera mu kyalo kati najja mu kibuga ng'omwavu n'atandika okwerandiza n'abaako abamulandiza n'asoma fe abaasoma bintu ebyekinaku osomayo omwaka n'otuula edda n'omalayo bwe tutyo kati ate ono mutabani we is a planned kid abadde kawewave always kyekyo ekigambo kikozesa abadde kawewave azaabiddwa mu bitiibwa babanona ku ssomero some of us kati nze nkama abantu buli nsasomerako mu boarding school nze kati kankusese Simon mu P7 yange wajje nasomerako mu boarding naye boarding nagisoma tugenda kola PLE kakati tujja ku ssomero fenna tuzze jjukira naye musajja wa lwali nnyo nga zaafuga ebigambo ku ssomero I like that zaafuga ebigambo kakati ngenda nzija n'essuuka omanyi yali essuuka gomasi ya maama kakutuuka mu mbeera tutuuka mutayi buli omu ajjayo essuuka kati afuga ebigambo ku ssomero asikayo essuuka ya maama we eyakula neewola olwo olunaku lwankaluubirira ate most importantly waliwo n'okubanga essuuka eyo agikuwadde ogenda ogyebikke agiriiza okusoma buterevu tobalaba saagala muntu azanyirako nnyo nava wala nze kina ningamba nti self-made waliwo byetutatula first of all tubeera arrogant number 2 tulina attachment ku gye tuvudde ati ebintu waba wabiraba kati sayi muntu osobola kulwala bulwadde bwa pressure ngoma pressure ezakakukuba era nze obulwadde nabugoba nze ate kakati kiki ekyo ekipya ekiba kiki kubanga kati nebongamba olwaliwo ne bombikira nti maama wa akutuse yes kinkuba but nina capacity nina capacity emira omukka nenga kizze mungu amuyise what next kubikira bannange kukola nteekateeka za kukola ki za kuwerekera mukadde as simple as that naye mulimu tufiiriddwa ku baana n'ofiirwa taatawo kati nze natuukako ne mukomera waliwo lwengamba ninga ndowooza nze buli kizibu ekiri mu Uganda Katonda akindozezzaako kati ate Simon watuuka butuusi mukomera
mu 2015 nasulayo zikutuuka butuusi kati atweza okuganiza emirundi 4 mwena 44 times. 44 times. But scenario gye mbadde njala okunyumiriza. I was in police cell Kibuye wane Katwe nga ani ansibye Siraji Bakaleke omwana we wafenye. Kati muzeeyi yali mulwadde waka nga zamujjanjaba Siraji Bakaleke. Kati amawulire gatuuka ewaka taata bamukoze ki bamukutte. Kati muzeeyi awulira taata bamukutte bazukulu be butabanyi bwange taata bamukutte ali mukomera bamukutte poliisi emukutte muzeeyi yesika teyaddamu. Muzeeyi yafa ndi mukomera. Kati bwafa nga ndi mukomera nenteeka embeera ku poliisi awo Siraji Bakaleke n'awalirizibwa okunta after Siraji Bakaleke owegumpi eri ebuyende ewaffe nava mukomera kugenda kuziika muzeeyi saddala waka kakati such a scenario kati ekyo oyinza okuba nti pressure zigenda kujja zinkulu zomusajja yasaga ku bagulu ku NBS nyambuka wansi yampita nga mpita akamba waliwo kyetuba waliwo akuyita nzika wansi ndaba abantu nga bawanya abatuleetera amawulire nzika wansi ndaba abantu olutuka kasajja kasawano busituzi kumbe empinguweri motoka enfo ky'okuyingira mu nzira ebigere nayingiza mutwe mugamba ontwala sooka olinde I've left my laptop yingiza mutwe mangu omusajja banabireetanga mbiro buntwala wano bunzijjeka mwokya bunyingiza mu buutu by force ogenda okuddamu okutegeera tuli jinji ogenda kuddamu okutegeera maaso ga mulabizi teyanganya kubako na kyenjogera wuyo kirinnya netunuulira nga ntudde mu baasi okomera ngenda ekirinnya prison neŋŋamba God you understand ola spirit gye bakuvuga eyo so ndaba byetuyiseemu oba mutuufu bwogamba Junior mutamani wa mirundi tayinza kufiiringa ddiini ya mirundi kati zimemule gye nina ku taata we tagiina atagirina kuba zitayira nange nali nayo taata we tuvudde ate mu kyobula bera abantu badde bayomba wano badde mbalaba ku mikutu muyanga tulotya n'omwana oyo omwana yakuswazizza omwana yakuvumye is not worth your time is not worth what no but first of all oli yabadde mukwano gwange nandekera omwana ono nga ninga taata we bwaba yavuma ne kitaawe amuzaala ne baddiŋŋana nange namuwadde benefit of doubt that this one is my son. I must demonstrate to him that first of all I am his father. When he came kyenasoose omubuuza kwa nti nawulidde bye wayogedde nakaaba okusinga akaana kali kakaba kabizeemu wano neongera nobisa buwaza wano nawadi ati eyo no yesaate ya jjajja musajja wo gwoyagala akubirira oli continuity ebeerewo yeyo society gyazimbye ssebo era be bazzukulu bayogerako abo madda ontwala walala so and it also shows me ensonga lwaki mpagira Muhoozi nendowooza nti ayinza okukola okusinga ku kitaawe ye society eyo nti ebintu Museveni byalabye byatunyumizanga abazzukulu tebikyakwata ku bantu ba wano tebakyabitegeera orientation ye yanjawulo Muhoozi orientation ye yanjawulo so Museveni ebintu yagala okukola nga ligase bye baba bamujjuukirako ebyogema abaana ebyo bwe bityo simanyi twagema abaana twazimba obutale ebyo bikoona ku ye kubalaba nga bipya nnyo mutabani we ndowooza nti atajja kuba akola birala ebisinga ku byono mutabani we you see leadership African leadership olina okuba nga olina criminal mind okusobola okumanaginga African leadership yes nga tolina criminal mind nga toyiseeko mu mbeera ey'obukaluubirivu nga thinking beyond the box obuyinza bw'ekifirika oyinza obutabeera effective criminal mind ekigambo ekyo kankikatirize nga tolina criminal mind gomanyi jjajja lwaki atukutte emyaka 4 because he has that criminal mind. Criminal mind? Yes.
sagala ogambe nayo kyenjogera sikitegeera bulungi nkitegeera bulungi criminal mind nti ebimu obikola mu kumenya amateeka yes naye ng'otambula ku lw'obulungi bw'ekifaananyi ekinene waliwo byokiriyalinga naye mu magezi amayitirivu ennyo criminal mind omukulembeze yenna kyova olaba we are struggling as opposition candidate osanga opposition ng'atya n'okutomera embwa naye ayagala buyizi kyotegeeza nga n'enkoko esobola omukozesa accident bade mutaasa enkoko eyo n'agirinya mu waku n'akuula n'emipiira ayagala atya okutta kati nze nakola study yange nemanya you can't be an African leader nga toyina criminal mind tekisoboka so gwe totya kutta nkoko ku luguudo anti katonda aba akireese totya kutomera mbwa embwa tesobola kunkozesa accident mbu ndi mugitaasa. Do you want to buy land or construct a house? Worry no more. Boss Land Estates is here to serve you. We offer services in selling land on different roads that link you to Kampala City, land surveying, land title processing, letters of administration processing, general construction works, and property management. We allow payments in installments. Our plots of land are prime and are near main tarmac roads. Prices are affordable. Inspection is free. For more packages, call 0777 490 785. WhatsApp 0704 699 388 or visit our offices at Ham Towers, Level 4, Suite number HT54, opposite Makerere University, Main Gate. Boss Land Estates, we guide you home. Tekisoboka because ate kati ze ngwe mulunya ze mukulembeza ate n'okusigalawo nsobola okuprovidinga providinga leadership kati ekyo katonda yakireese so embwa bwewungawunga iyo gikuba naye osanga omusajja ali ku ludda oluvuganya ayagala buyinza atomera embwa nayimirira nagaba naye wo nawowoolerawo ebyobuyinza oba tobirimu is very sorry obuyinza oba tobulimu gosoma jeje kakati katugende ku mutamiivu ovuga emmotoka mutamiivu asala ekkubo takitegeera bulungi era oba ogenze mutomera ada no circumstances oba ogenze mutomera kati point gye mbadde drivinga tetulemera nnyo nzimba criminal mind yes as a qualification of African leader. Yes because oba olina okuba ne capacity taking a decision regardless of begenda okulumya oba it is a popular decision oba it is not naye olw'ekifaananyi ekigazi n'olwa content ya struggle you take a hard decision kati tosobola kubanga tobadde mu hard life eno n'obeera ng'okoze eki that in America and Britain abantu amu basikiza embwa ayagala embwa ye oba kapeti n'okusinga abantu nti okukatta obusi nti okufa kw'embwa oba okw'enkoko oba okwakapusi kumuluma okusinga okufa kw'abantu abamu bali advanced nnyo eyo naffe tugenda tuukayo 800 years tukaamu eyo tujja tuukayo 800 yes tetunaba eyo tetunaba abazungu bagenda nnyo nnyo batusinga almost 1000 years ahead kakati eyo laavu tujja gifuna eyo mu maaso ng'abantu baatutama even now kati Simon obaye abantu bakutama gwe bantamye luno ojiwulidde bantamye luno kati nze nina akabweka muli eyo kasoga naye moloka kagiwulira mbulayo mita nga 5 nekamanya nti oyo yeginakomawo nekagenda nekansalako nekankulembera paka wenkyama ewaka era bwe nkomawo nga sina kyenkaleetedde nze kenyini mpulira ekizibu nenyingira ennyumba nga sina kivuera kyenkalekera nze kenyini kabwa but human being tosobola kumulowoozaako kweyo level
olwalaavu gye kakola ki gye kandaga nga ndi awo mbeera ne meetings ewaka mbeera n'abantu bangi naye embwa ejja nebeera awo mu bantu bonna leyidentifyingamu nze negaawo nomusajja wange waawano nekawuliriza yes era abantu bokukyalo bakavaako kati ate omuzungu bwakafuna ako nga kalina that true love agoba n'omukazi kabeeraawo tewali wayinza kusala munankanyi yako because abazungu bakowakowadde abantu eno process gye tulimu eno process gye tulimu bagiyitamu abazungu abantu bantamye ng'okubeera naye omala gabeera n'embwa n'abawulire bantamye bawulira nga baddongwa baliawo gwe abantu obamanyi gwe people are not easy omuntu omubuulira ekintu ekyangu ky'okutegeera ng'olowooza nti ategeera n'akulaga nti takitegedde ye n'akiraba nga talina ne waafunira noga naye banaye omuntu alitegeera ti let me give you an example. I wrote a letter to political parties gye nayogerako wano introducing an idea gye njagala tuteeseeko as opposition parties. As opposition parties yamba inakubuuza nti mutuuse. Yes. Okibulidde naye bakulaga nti tebakitegedde. Baba tebakitegedde. Naye kakati lwaki olowooza nti bakitegedde bakulaga nti tebakitegedde. Because Simon buli lwogamba nti you a leader mu political science buli lwogamba nti I am a leader ndi mukulembeze one tukusuubira okuba nga omanyi buli kintu kyonna n'ebiri ku mwezi waggulu. That's what it means. You take it as leader for us tukitwala nga abasomesa fa abasomesa tugamba you must know everything because it is treason omwana okubuuza ekibuuzo mu kibiina. Yes. N'omulagana mutokimanyi. Teacher, what is a pizza? Nga tokimanyi. Yes. Funa ky'omugamba. Yes. Omugambe no. First do my work I will tell you. First do my work I will tell you. Nga kyoyagala. Exercise or buying a time. But it is very bad for a teacher to say I don't know. In fact, n'abaana bange wakana kibasomesa. Sikubuuza nsonga nompa answer I don't know. Ngamba let me find out. But don't tell me that I don't know. Yes. It's a lazy way of saying settling issues. I don't know. Why don't you know? So a leader tukusuubira kubanga obukulembeze kitegeeza kutegeerera buli asigaddewo. Kituufu. Yes. N'omusalirawo nti kino kinaawe ki kino kya kati ate oyinza otya okuba nga tomanyi. Oluusi n'omusalirawo ekimuyamba naye takyagala n'akitegeera luvannyuma newagamba omusajja yali mutuufu kino kye yali ategeeza ng'amaze kulaba ku end results. Kakati abakulembeze nabagamba we cannot defeat NRM, we cannot defeat General Museveni nga tukozesa the same approach gye tubaddemu. The best way let's sit down and discuss this idea. Today gye twava abantu baddukira Kampala. I actually thought about your idea. Wayogerako ne ngamba now that FDC has split. Yes. Basically starting a new formation. Kireka wendowoozayo. Andi era kiba kikyali mu ndowooza yange yennyini nti one mufeerize okuhavinga a formidable party tesobola aba accommodatinga mwena eyeegaanye. Now what we can do FDC etuyambye nnyo okusplitinga because etuyambye okuprovidinga ba commanders ab'enjawulo abatasobola kukontana abava mu regions ez'enjawulo. Now let's the faction of Dr. Besigye go to Kigezi. Him as a overall commander agende Kigezi. Kati bano bonna abamuddirira ba Lukwago babulire mu Nuupu mu opposition wano mu central. Because tuli ku strategy ereta nkyukakyuka. Tetuli ku kyoyagala. Oba kye weetaaga. Tuli ku strategy ereta enkyukakyuka. Eyinza okuba nga si kyoyagala. Oba nga si kyewandyetaaze. But kituyisaawo. Woba oli genuine ngo Semujunganda Lukwago. Yes. Baharodi Kaija. Nsibambi. Oyo ate Weeri. Wampigi wali Weeri. Naye wadde Weeri era tumunyige mu kyawano. Abo balwanire wano. Mafaabi alwanire mu Erikoti. Amuriati alumbetezo. Actually Amuriati and Mafaabi basobola okusigala mu formation yeki.
corridor yonna netugirekera FDC from Palisa to border Karamoja waliwo ababaka nkaaga awo kati webaleeta 5 baba tebafunye abamp yes ne bwaleetaana yes ne bwakutula ya 3 because they want to claim the entire country but they have 32 ekitasoboka ekya entire country tekigenda kusoboka oba toweddemu mangu amaanyi as a politician ogamba nti tekigenda kusobola lwaki tekisoboka anti kakati don't you have a message that cuts across all these regions and if you don't have that message are you worth being national leaders because national means that countrywide character so bw'oba temusobola kuba na message n'okukutulamu message nayo strategy era nayo it's a national message kisinzira ogikozesa otya okutula mu message yes nikugamba nti abateesoka boogera oluteeso lwabwe okay n'ensonga yeeno but baba boogera oluteeso lwabwe balwogera on behalf of the entire opposition in the country be batukiikiridde mu ekyo ekitundu naye nga beboogera byaggwanga lyonna kubanga naffe yes nange ebusoga kyendiko nange ndi mukwogera olusoga ne ba Simon kubanga ngenda kujjayo eyo ne ba Simon butofaayo kino kyendiko kyekisinga obukulu kubanga bakusagisa busagisi tolabera deployed toli facilitated ate nga you resource kati nyinza okuleka omusambi afiire eyo season zigwako so gontwale on deploying yes on facilitated buterevu where did you get that the inside out the Moses Wigirwa gontwale on deploying yes on facilitating kati ife katwogera olusoga ebusoga on behalf of the entire country abaganda boogera oluganda mu Buganda on behalf of the entire country abanyankole ba muntu ba Rubongoya ba Benjamin Katana temwina kyemukola Makerere Kavule kubanga ojja kusinzira Makerere Kavule ow'ebiragiro ebitakola ebusoga oyironeyo bwonoyo why don't you go to twanga bakitagula kati you go ewo mugiba kuzaalo gyo constituency mwana ngate weewuunye abo abalagira n'awa ne recommendation ebusoga atule muyanga nafulume waabwe talina wayinza ku tasobola kuba the meeting y'abantu tasobola wadde ku kyalo kakati no strategy emukaka because we on strategy emukaka okudde ewaabwe abeeko kyakola because tumuzimbye ekimala Kampala fena tujja kukima capacity of exposure capacity of resources networks yes kati olumala okugifuna gwepa gende mu kyalo nnyonnyole kyovulaba nze naawe kampeni zetubadde nga tukuba eri ewaffe ebuyende mu kyalo olinaga muyanga oli musiru nnyo nti lwaki singa weesimba ejjinja ejjinja tukumanyi waliwo neyanga nti no kati tukumanyi obadde kisaasi wano bukota emyaka gyonna obadde nga lwaki teweesimba naye bali enjiri eri batukakodde ekyo kati kyekyankyaya gurupu ye ya NUP nti reception gye basanga mu byalo kati nti baabo bajja ekaliro ezimbiddwa ku ekyo kye twazimba because twagenda mu byalo ebyo ng'okwogera nti ndi wa opposition mpagira ekibiina ekitali kya gavumenti bakuzira n'omulambo ani anaziika ewogwa ayogera ebitakwata ku today the situation is different but instead of respecting that mwatandikira ku kutuvuma nakutyobola there is no case I have against you except that you'd have recognized our efforts and then you take forward anti kati ekyo kyajja kitya engeri gye kyajjamu struggle yajja neyingiramu abantu abatandise 2017-2018 kakati bo challenge ze basinkana mu field nga bo balaga nti olutalo oluwangula mu 7 lutandise ku olwo olumulwanyisa nze nali twali tunyumya wano ngeri gye nawabiramu General Museveni ojjukira story eyo tumuggyemu erinnyo tupime emyaka gye okimanyi nti Rubongoya teyabimanyako
yali tabimanyi. He was surprised okusanga kesi yange ngeri ku one of the presidents in the high court ng'asoma kubigirwa Moses versus Yoweri Kaguta Museveni. Naga but you man. Issue of the name of the truth. Naga but you man. Bile bintu wabikola ddi. Ne mugamba ffe tuluwanye ne Museveni muganda wange. Mu ango zizo na. Okyasubira okuwangula Museveni mu political struggle. Mweno approach tawona. Era bonna bagenda bagambe bonna okujjako awona atya ekimuwonya kiri kimu ng'aganye bano kubanga abalinako control nga aganye bano okutegeera mu bintu byegenda nganzuula okitegedde mu bintu byegenda nganzuula bano nze benjagala begatte ate ekigambo ky'oli gwe tulwanyisa kikola nnyo. Now you are slowly coming to where I said. No. You are slowly coming to where Ze nkyali mugumu sebo. Ndibe nasigala bwomu. I will stand on my words. Njagala okutegeeza. I made that statement. Nga ne bwe ndisigala omu. Nze njagala okutegeeza. Ebintu byenzudde mu kiseera kino bukyanga nfuuka kyongoozi. They tried out. Na I'm happy obitegedde. Mama. Kati kyonsinga nze bwe nabizuula. Nawe kunganya. Namenyeko omutima. Nenga nti the best I can do bwe nabigamba abalala tebajja kubitegeera. Kaneekuŋŋaanye mbeereko we neewogoma nindiraawo olunaku lwange. Nze bwe nakola. I cannot continue with the struggle. Yes. For example, this week nabadde ndaba Amuriya Toboy party leader eyazimbibwa Besigye n'amutwanjulira ng'akasuka bazoka. Can you imagine omuntu okuyita Besigye mu FDC nti Besigye is a senior idiot? Mu FDC gye yazimba n'agitwagazisa. Amuriya n'atugamba ffe twagala muntu naye Besigye yatugambanga ne Ingrid nti oyo Molo oyo akola ne Museveni nti ova kukyogera wano omusajja waliwo byafa nabyo as a man. Tadwankuma kwata kanyaga nti ova kuba ne Muyango osobola okusooka okwegana nti Muyango owaawo okuva kati nze olaba Nobert Mao oyo Nobert Mao yakuba Guzimaaji neyegatta ku musajja naye nze nina weesituuka nga mwambala Mao talina kyamaanyi nnyo kiyankole nti oba yanzijja mu bwavu biki naye ng'omuntu gwe nawangaalako naye waliwo byota waliwo weesituuka kati ebyo n'omuteeso wa Amuriya mwambala ye yawo omusoga kwata kuwodoka yawodoike civilian. That's why I have told you the concept of criminal mind. Is a purely civilian. Basivilian bwe batyo bakola ebintu byabwe. Yaba alowooza nti watudde ku olwo weewuwo. Yeerabira background. Yeerabira process gy'akoze eki? Gyayiseemu. Sisobola nze byetavuma Nobert Mao. Nange bwe sobola kuvuma Besigye. Naye byetavuma Besigye. Ne bwe sobola kuvuma Mao. In fact mene no Amuriya ati okumwambalira yanyizizza ne ekisajja kino kati mu bimu ku bintu mu bimu ku nsonga ze n'akakola zinatuuka ekiseera nenga oba kino nakola kyaki twali Bugiri kulaale tuleeta Asumaani Basaalirwa nze MC nina Kyagulanyi nina Mao nina Bedi Bwanika yali azze ku olwo nina naye nga babedi bamaze okwogera kati Mao muzindalo yaguyina tukyali mu DP tetuvangayo nze MC obudde bugenzi Kyagulanyi tanayogera njagala ayogere obudde bugenda kuziba nawalirizibwa okujja Mao ku muzindaalo nawaliriza okumwembarasinga. How? Mao? President wa DP? Yes, in the interest of Kyagulanyi. N'omuggyako omuzindaalo? Namuggyako omuzindaalo ne mugamba byoyogedde bimala. Omuzindaalo nguggyeko tuula. N'atunuulira bw'ati n'ayagala oteekawo embeera naye ng'abantu nga bumanyiraale. Abantu emitwalo ebiri bali awo ate balinze ono. Okiwulidde?
ekintu ekyo nakati noga nti gwe no acting in the interest of all Yes. nabali abangi ekintu ekyo nakati kikyanumiriza nze ng'omuntu I was building Kyagulanyi ne hatinga kyewakola kimenya amateeka naye kiggwa mu kiri kyewayogedde Yes. you must have a criminal mind because in doing that purely it is criminal criminal naye ebuzo ezo bisobola now I understand okitegeera you were a man of your actions. It is true that was criminal. Yes. Okitegeera but I took a hard decision. But which saved the day? Yes. So omukulu ne musanyufu nnyo that you took a hard decision which saved the day. Yes. Kyagulanyi spoke. Yes. N'agatta value ku rale ya Asumani n'awangula as a member of parliament leero ate ne Kyagulanyi n'ayogera n'alyoka akonsasulira kakati ekyo toyinza kinenya kunze andi kakati Simon gwe bikunyumira ate bye babyogera you died for him and so but omusalaba guba teguli kunze guli kwani guli kwoli akozeeko betrayal. No, I am telling you. No, in politics you pay. In politics is also criminal. Whether in the short run or in the long run, betrayal, a traitor, atuke ekiseera n'apaying back. You need to apologize to yourself that you gave 100% to Kyagulanyi. You did not listen to anybody. You did not know him. Me? Olaba bwe bangamba kati banjereza muyanga wakaabye nnyo ate wayiseewo okitegedde. You are in the same state. No, me? No, sayitawo. Me, I was for the struggle. Which is struggle? I was for the struggle. And I cannot apologize. Which is struggle? Kati oli waba yaneefuulidde Simon. Who is your kid? Who is your kid? Sina Who is your plaza? N'okwebaka nebaka mu muzigo. Ploti yeeruwa? Teriiwo. Ovuga motoka kikaaki? Eyiyo. Nvuga wiishi. Ovuga wiishi. Teriiko na mipiira. Bo bavuga ki? Of course, Benkoni, Land Cruiser, and whatever. Don't waste my time, there is no struggle there. No, nze okwange nagukola. Kati Simon, kyogamba abantu bonna abaakuba emundu eruweero baagabana kyenkanyi. Ne jjajja, ne batabanyi be, ne bazzukulu be. Baagabana kyenkanyi. Gwano wagabanako katono, oba tewagabanira ddala. Kumpi nze saagabana. Saagabana. Ogamba kugabana, the word kugabana does not apply. It means kumpi saagabana. Kati nze kyenkugamba kiri kimu nti that is the society we are living in. Kati nze kyenjagala okaza amaaso mu kamera ogenda natomera. Sitomeranga nze nakola kituufu Simon. Nze nakola kituufu olwasitwago obuna obuzibu nze ndikugobera tomeza obutamanya osobola omutwala kubanga Kyagulanyi yali atuleetedde abasobola omutomera nga tebamanyi gravity y'oli tebakola analysis bagabo agende ne batomera no analysis no second no kati endowooza module eyo ensuula zi gavumenti abantu abataagala kumanya toyina kyotugamba kati abo bali bazze problemu wejjira komanda kwe kunyumirwa kukiriwo naga tugira tunyweze kiriwo tugira tunyweze ekituukiddwako bwe tulinda bye tutamanyi oba tunatuuka balero basindika bali kutusonga embere so far so good tugamba mulungede nanyumirwa ekiri tugira tutambulira waawo kyovula amaloboozi gavaayo tetuli bamenyi b'amateeka tetuli bamanyi b'amateeka tetwagala kuyiwa musayi okwo kwekalakaasa tetukuliimu si kwaffe that kind of onyumire wano gwe wooli kubanga ekitabuka naawe ovaawo tomanyi kiddako yakati nze bigirwa ziyinza kusigalayo yakyali awo mundeke nkola amawulire embeere wano ebyo ebyobusiru nedda mundeke empangalire wano yamuhiya okitegedde yamuhiya stede fast kambeere wano so njagala kutegeeza and that ekyo kyoyogedde is the biggest problem to Uganda's opposition
that those who are leading banyumirwa ekituukiddwako. Era ye source of conflict ne split mu bibiina. Okunyumirwa ekituukiddwako awulira nti bamulese mu kituukiddwako awulira bubi. Atandika okurayizinga ebibuuzo eby'amaanyi. Otandika okubuuza ebibuuzo ebitaddikamu. Kati n'ofuuka molo, n'ofuuka rebel, n'ofuuka whatever. Big headed. Yes. Oyo wa mutwe mu. Kati ne bakuyungulira. Akola n'omusajja. Ne bakuyungulira n'ofuluma. Exactly, that is the source of the conflict. Ne figura ya fuluma. Politics. I think you have told me the right thing today. I've learned a lesson. Yes. That for you to do politics in Africa, you must have a criminal mind. Yes. Olaba nopwe kufuluma. That is a criminal decision. Asajja omanyi nze namala emyaka 2 nga tulina olutalo mu Nuupu nga lw'amaanyi nga lwakunfulumya na resisting all that long nga buli lunaku nwana kusigala nga ni memba wa Nuupu bukyanga nangirira ebyange wali ompuliddeko musikando tisijui kino webiti kino bigira wa mukozi wali ompuliddeko people you organizing nabo bagenda bela futu soldiers oba lege soldiers eritinga brigade nzibu nnyo tinga brigade ojja kujja ebusogo okikyalira olabe kakati naye kuloza lwaki nali nkola amawulire mu Nuupu agali scandalous every after 2 months eno weevu neekukuba n'Oluwanda every after 2 months eno weevu neekukuba buloga nasinzire Taki n'akuba ggwe omulala nasinzire Norway n'akuba ggwe omulala naye nga bonna abawa instruction ali Kampala naye kati munyigeri ne pesa This is Inside Out.